Songa zona weekend olunaku lwairwa kutano we twamanyira nti muganda wa Idrisa Musuza gwe bayita Manda Hassan Kiwalabye yali afudde ku lunaku lw'omukaaga bamuzika side z'enkoowe abamanyi enkoowe side z'okoima road yo Wakiso omukulu bamuyita BMK omukulu yasobola okuba ate nga agulira banafu abaisiraamu mu mbeera eyo baziikibweyo neyo omukulu BMK gye basobola okuba ate nga bamuzika kati nno ne muganda wa Idrisa Kenzo omukulu Mande bamuzika nkowe era basobola okuba ate nga bagenda okuziika bonna bagenda nkowe wadde nga bamu bali bebuuza nti Eddie Kenzo oba muganda wanamuziika anamuziika eno saidi z'ekyotera kijumbula nga omanyi nti Kenzo eno ekyotera alina eka ziri nga 3-5 bali bebuuza oba Kenzo gy'anamuziika naye abafamire basobola okuba ate nga bateesa ekyo ne bagamba bakabamuziike mu limbo mu cemetery gye bayita Salaam bagita Salaam muziri mu cemetery erinkoowe gye basobola okuba ate nga bamuziika olunaku lwa Eddie Kenzo asobodde okuba ate nga yeebaziza bonna abasobodde okuba ate nga bamulinnyira mu musaayi yeebaziza bonna yeebaziza famire ye neyeebaza yeebaziza famire ye neyeebaza abayimbi mikwano gye na bonna basobola okuba tebayimirirawo mukadde akazibu era wano nga yeebaza Eddie Kenzo asobodde okuba ate nga yeebaziza omutonzi neyeebaziza President Yoweri Kaguta Museveni amabugo ge basobola okuba tebaweereza agambye nti amabugo baagaweereza nga yeebaziza ne Right Honorable Robin Nabbanja amwebaziza agambye nti omukwano gwabwe guvudde wala amwebaziza okuba ate nga atambudde naye yeebaziza ne minisita bamuyita Minsa Kabanda minisita wa Kampala yasobola okuba ate nga yeetikka obubaka bwa President n'obwa Prime Minister President yawayo milioni 10 nga amabugo Kenzo nasobola okuba ate nga yeebaziza bonna anagamba tebyali byangu muganda we Mande okuba ate nga yamugendako kubanga gwe yali agumiddeko nenga byonna bikwasiza Mukama Katonda asobola okuba ate nga musaasira byonna ebyasobola okuba ate nga byamusobako mu mbeera eyo mukulu Kenzo mu mbeera eyo n'abayimbi bonna basobola okuba ate nga bajja basobola okuba ate nga baaliwo bapromota be aba festival nalaba DJ Masiko yaliwo abayimbi ragadi namulaba bigai yalabikirako mu kifaananyi nga ali emmere awo nno wajira n'akayimba ke bayita abakungubazi wadde bigai yavuddeyo n'agamba nti waliwo akafaananyi akatambula nga bigai ali mu kulya ate Kenzo tali mu kulya bigai yavuddeyo ku Facebook n'agamba Kenzo yamugamba alye asooka alye awo nno ogenda akayimba k'abasudde ke bayita abakungubazi babikolanga ne mu mbeera eyo awo mukulu Eddie Kenzo asobola okuba ate ng'ayogera ku bulamu bwa mukulu ono muganda we gwe bayita Mande agamba nti bannaffe abapoliisi basobola okuba ate nga bategeeza nti okunoonyereza kwe bakola nti waliwo okulwana nga 16 lwali lwa Sunday omukulu ono Mande Hassan yalwana ne mukwano gwe gwe bayita Ronald yamanyi okukako linnya limu Ronald kati omukulu ono Mande abadde avuga ebimotoka bye bayita Sinotruck byabadde atera okuba ate nga avuga Kenzo gwe mulogo yasobola okuba ate nga yasobola okuba ate nga amugatira mpola mpola byabadde avuga naye bafuna olutalo ne basobola okuba ate nga tebyali byangu ne bamukuba bubi nnyo kati Kenzo yamanyira ate nga obudde busobodde okuba ate nga buyiseewo naye ng'ebimu ku byasobola okuba ate nga ayogerako Kenzo agamba bw'ati nze kennyini siyinza kikkiriza nti tutudde wano abantu ne batwetoloola okujja okutuziikirako nze nnyina okukkiriza nti Mande naye agenza akimanya nti Mukama atusitudde agawabuyinza kubanga fetubadde bwe tutyo tetumanyi muntu yenna kusaidia mama waffe tetumanyi muntu yenna kusaidia tata waffe mu nsi tubeddemu bwe tutyo tutambudde ne Mande mwanyi naffe wa besi yali yagenda bwatyo batata we mulala twakamuzuula emyaka nga 3 emabega ngamaze n'okuzaala abaana abawera abana nyina wano mukulu wange jangu umalu naye naakamulaba emyaka si mingi emabega namusanga Kampala nga ye first born wa mama wange bamwita Umaru Kavuma naye nga bwe twali tuli bato mama waffe yali amwogerako ti nyina nazaala omwana e Kampala bamwita Kavuma Umaru naye naye bwe twajja e Kampala bwe nakola erinnya ndooza n'alaba ku TV n'alaba ndooza ekifaananyi mwe kiri n'agaka ngende ebuuza omuvubuka ono bayi bwe yajja gye nali naŋŋamba bampita Kavuma Umaru wali ompuliddeko bwe namutunuulira ne ndaba ekifaananyi kya maama wange ne muganda kuwulirako Eddie Kenzo ayongeddeko n'agamba nti ono Mande yali mukwano nnyo gwa mukyala gwe bayita Rema Namakula era yakola kyamaanyi nnyo
wakati mukwano gwabwe n'ebigambo kubanga tebyavayo bingi okuva wedi Kenzo agamba nti omukulu ono yasobola okubatenga yamuyambako nnyo. Omukulu Kenzo ayogera kuno omukulu Mande agamba bwati basobodde okuwangana ne Mande mu mbeera yonna bayozaayoza nnyo okuba nti busobodde okubeera n'omuntu bwatyo nga bwe mumanyi Mande abadde talina buzibu kibadde ekizibu nnyo okutegeera nti Mande muganda wa Kenzo kuba ekyabadde kyakyogerako nga yeekolera bibi z'olunaku lwe nategeera era ne mbaako kyenjika ku Mande bintu bingi bizze bibaawo nafunamu obuzibu ne ex wange nakingolaba abantu bangi bali mu vidiyo boogera mu ZTV bukedde saani enze ne muganda wa Kenzo mani to ebyali Gamanda asirise era teyava mu kigambo nakimu mpaka lubyaggwawo mpaka kati. Yangamba yogera ebigambo bitono oyo omukyala twamuzaalamu omwana. Ogwo omukago tegulivaawo mpaka omwana w'obuwolero wa mulezi. So z'ensonga ezo Remanga agamba nti zayogedde ku omukulu Mande Kenzo gw'abadde ayogerako ng'agamba nti omwana ne amalu Lema yasobola okubatenga amuweereza era n'obubaka buteekayo ku Facebook waddenga Rema yasobola okubatenga ajja naye nga agamba nti olw'omusaayi omwana yamuweereza n'aziika. Kenzo ayogera ku Mande bw'ati Mande abadde ow'abantu mangeri akuumye emikwano gye bangi era bavudde Katwe olwo namuleeta e Kampala yatuukira Katwe badde abeera Makindye naye nga buli naku ayina obeera e Katwe era abadde bize badde yafuna sino truck nga gyavuga naye ngaera bw'avaayo ayitako e Katwe era Katwe ye mutudde kuba bambi okubi ne bamu niye ayagala nnyo Katwe era mikwano gye gye Katwe we balima. So neebaza nnyo Katonda z'olunaku lumu lwe nakakasa nti Mande ayina humility ali hambo yali mpangudde bit akati batwali kapate akati abantu ne bajja nga baagala bifaananyi ne bagamba ne bane mumukoyeza buli agala ekifaananyi musimbe era ebintu bintu biroganized mu musikasika nnyo nagenda okutunula mu layini nga Mande mwali asimbye ajja afuna ekifaananyi kintu ekyo kyanneewunyisa nnyo ne bamugamba ngu Mande kyeva ngamba omuntu naye nga Mande lwakyali mu layini bagamugamba afemu nagamba ne muze kenyini emuyita emugaja unanga bantu be bantu abatuwagira lwaki atembabuuka n'alinda layini ye mpaka weyatuuka netwekubya ekifaananyi kegamba nayiga mugaza omuntu naye ngaasobola muntu kulevo ye asobola okubeera omuntu era neyeezimbira empire twebaza nnyo Mukama neeza nsaba ntwala akakisa okwebaza Mukama kubanga nalaba nga Allah sina kyenyiza kusasula ky'amaanyi wabula okukwata abaana bange yakulwana nnyo ndabe nti baweereranga nga akyampadde obulamu ekirala bayige Katonda kusinga kuffe waffe tukoze tuli kyetwala nze mbadde ensonga ezo bwe zasobola okubaatenga zaatambula omukulu Edirisa Musuuza okuvaako enteekateeka ly'enkoowe by'ebyo n'ebyaliwo.